Nga bwe tumaze okulaba nti buli kasolya kalina abakulu abo abaddiriŋŋana, kati katulabe buli kasolya kye kaliko mu bika ebyo 5. Tutandise n'ababiito abasooka. Bano balina Ssaababiito Atula e Namirembe Kyaddondo. Ababiito abookubiri balina Akabbiro ak'amazzi ga Kisasi. Ssaababiito waabwe atuula Kassebukengere e Sseerinnya mu ssaza ly'e Kkooki. Kkooki bwali Bwakabaka obwetongodde. Omulangira Bbowe omwana wa Isansa Gaabigogo Kabaka wa Bunyoro ye yabutandika. Kabaka oyo yazaala abaana 3, Duhaga, Bbowe ne Kitayimbwa. Isansa bwe yali afa yagabira abaana be ebitundu ku nsi ye. Duhaga bwe yasika teyakkiririza mu kukutula mu nsi ye. Bwe baayomba Duhaga n'awa Bbowe ekitundu kye, so Ekitayimbwa n'atamuwa. Bbowe naye kyeyava agaana kye baamuwa. Bbowe bwe yagenda mu nkole okukyala, eyo gye yasanga abamugamba nti Ekkooki teri kabaka, eriyo omufuzi Kazingiza Omukirama eyava e Bukerewe, kati ekyaziwe Tanzania. Bwe yaddayo e Bunyoro n'asaba mukulu we Duhaga amukkirize okutabaala Kkooki. Okumusiibula yamuwa effumu n'eŋŋoma, nga byebyo mu 1966 gavumenti eya wakati bye yatwala ng'eggyeewo Obwakabaka. Bbowe yasitula ne muganda we Kitayimbwa n'eggye ddene. Bwe baatuuka e Kibulala baamalawo emyezi 2. Okuva awo baagenda Kyabya e Mawogola ne bamalawo omwezi gumu n'ekitundu. Bwe yatuuka e Nabikasa mu Buddu ew'Omulangira Kafunnende ne waabeerawo abaagenda kulabula Kazingiza nti Bbowe ajja okubatabaala. Kazingiza n'adduka, Bbowe n'alya Kkooki nga tayiye musaayi. Oluvannyuma yagaziya ensi ye ng'alwana n'Abaganda okukoma ku Katonga. Bbowe yatuma Kitayimbwa ewa Duhaga amunyumize olutabaalo amutwalire n'omunyago. Duhaga yatya okuwangula Abaganda n'alowooza nti naye bajja kumutabaala. Kwe kukwata Kitayimbwa amutte naye ne bamutolosa. Bbowe bwe yawulira nti Kitayimbwa baamukwata n'ajja alabe lwaki muto we baamukwata. Bwe yatuuka naye ne bamukwata, ye n'atasobola kutoloka. Nga tebannamutta yaweereza Kitayimbwa obubaka nti agende ali Obwakabaka bwabwe, nti naye olwakino Duhaga kyakoze omwana n'omuzzukulu tebagendanga e Bunyoro wabula beegatte ku muganda waabwe Kabaka w'e Buganda. Bw'atyo Kitayimbwa n'ali Obwakabaka bw'e Kkooki ng'asikidde muganda we Bbowe. Awo bakabaka b'e Kkooki ne basikiragana bwe bati. Kuva ku Bbowe kwaddako Kitayimbwa, ne kuddako Mujwiga, kuddako Mugenyi, ne kuddako Ndawula, kuddako Lwabulanga, ne kuddako Kitayimbwa owookubiri, ne kuddako Sansa Lweramagulu, ne kuddako Lubumbuli, ne kuddako Ndawula owookubiri. Ono ye yasooka okusoma eddiini n'atuumibwa Keezeekiya. Nga 5 Museenene 1998 yatuukiriza ekiraamo kya Bbowe bwe yakola endagaano ne Basammula Mwanga owookubiri ne bagatta Obwakabaka bwabwe. Olwo Kkooki ne lifuuka essaza naye nga liriibwa Bansikirano so si Bansowole. Olwo n'afuuka ow'essaza Kamuswaga, erinnya lye baamuyitanga mu buto, era buli alirya ayitibwa Kamuswaga. Yafa 1917. Kwaddako Cephas George Kabumbuli eyafa 1954 nga Muteesa owookubiri ali mu buwaŋŋanguse. Kuno kwe kwaddayo weri Kitayimbwa eyaliwo mu 1966 ng'Obwakabaka buggyibwawo. Kwaddako Edward Mazinga ne kuddako Apollo Sansa owookubiri. E Nabikasa Kafunnende bwe yafa yasikirwa Mpungu, oyo n'asikirwa Bumaali Lwakimizi. Bwe waasitukawo olutalo, Lwakimizi n'addukira e Kibulala. Olwo omusajja wa Mpungu ayitibwa Kateesigwa ow'Engabi Ensiita ye yasigala mu Lubiri. Lwakimizi bwe yadda, Kateesigwa naye n'addukira e Kibulala n'ayingira mu babiita e Kibulala. Balina amasiga 7, mujaguzo yaabwe eyitibwa Mayenge. Omubala gwabwe guvuga nti Butente Butente Butente. Akulembedde mu Kkooki asigadde ennyuma muganda. Ababiita abookusatu basangibwa Nsangi mu Buddu era ng'eyo yeetuula Ssaababiito waabwe.